abasajja banfukidde abasajja kiki mu nzite ogwo nago gugwe ze siti akufa bannange mu nzite nakula musango omusajja mwamukayanira mumulinganga abamuli mu butusi ne tumuwalekera nze ndi kubyange oba ndina kubiki sibimanyi sibimanyi nabye ndiko gwe musajja gwaggwe bala muggo otampeeka ebyo byonna byewadde musemwayi musimanya mwagala kunkwata mujja munkwata oba munkwata mukube masasi kigwe kigwe mu Uganda emanye nti nagivaamu naye bannange neetamiddwa ogusajja owogusaati anfuukidde owogusaati oyo omusajja oyo neetamiddwa okutambuliranga ku bunkeke no kiki bwoba oyagala pulezidenti twamukulekera wuuyo ogabaagaba buwu ng'olyawo ng'oli mu bintu eby'ekiyayeyaye ebitategeerekeka ng'olyawo abantu bali gw'obadde obakolamu eby'ekiyaye eby'ekisirusiru baakwetamu ne boona beesibako kati nze siri ddala nti nze agenda okubeezaawo man nedda oli ku brian oli ku brian sitole ki kiki nabaleka ne mbaleka mukwate ebintu byammwe muli esente zammwe bwe ziribalakira mundeke maama tunaatya enzikiza tugenda kwebakawa kino kiyitiridde munzibye mwagala kulabira ddala nga munzite oba munzite nze mune katonda yampa omutima kubanga mmanyi ne mmange yafa ne kitange naafa ne jjajjange naafa kati olwo kiki kye nnina ku nzi abaana bawala bajja kkula baana abawasa nga bwe bagamba nti agaakawunga bajja kkanaaba naawe bannange tukooye nsi enfuusi oba yakiki sibitegeera bwe woddira otya omuntu n'omukwata n'omusiba simanya obbya emmotoka simanya ate eddakiika bbiri ate omutadde emmotoka ezo zalina kubeera wali nga bizibiti ne mutwala mu kkooti omusajja oli naapuruvinga nti ddala emmotoka nazitwalira ku bwereere ne bantwala eruzira ne bannyongerayo ngaerayo mwaŋŋamba mbu simanya nakuba abantu amasasi nakwate mumuntu byonna byonna muze munjenjeeka bujenjeesi sitoleki kiki ekigenda mu maaso munzite olwo naluluggwe bannayuganda nga baziise bannange abantu baziise abantu sinza agenda kuba asooseeyo nze sitya ne bwenfa leero kampe naye ate okuswalukako kuyitiridde nedda onsirika ogenda okulaba ku kyojja kaakati ekyabatiisizza bwe nagaye nti munaku nnya ŋenda kuvayo ku nze kukola ate ekyabalemyo kakati batya okuswala kwabazze bateekateekamu obusente beewola obusente mubalaga mukulembeze nti bakola which is okay nze bito binkwatako naye wemba nga nvuddeyo njagala kukola mu mbeera yange ekyo kyenabadde njagala okukola ennaku nnya zaabatiisizza omwana omuwala mwamuyita mbw ajja akola ebiki ye n'abaddukako ate nadda n'alowooza mumupoye kubanga ye yaty obbaasanguza amanya ne mugamba munnange ku lw'obulamu abantu bate baleke muli emupangapanga ebintu eby'ekisirusiru naye nze nno kambabuuliri bwe bituuse ndi waakufa bannayuganda bonzi mpulira ndowooza mbasiibula kubanga bano abasajja nze neetamiddwa oliwo otudde olaba ebintu ntu ebitategeerekeka simanya bankutte simanya oli kakensa ajeeri ataddeyo simanya ateekayo ebintu kakensa lwanki ofiirako muzeeyi kakensa twayagalaku omu jone kakasuku yakugambye nti noomuteereyo just buteezi n'omugamba muze sagala kuyingira mu bizibu by'abantu sebo nze siri bizibu mwe bizibu abaagala okulaba toteekangayo mulimu gwonna gwe nkoze kakensa ku media platifoomu yo kyokka ogamba naawe ova uganda ng'ate yadde kale ne wembanga nayamba abantu babiri okyegeera ogamba nti niye ebintu ebyekya olala wakuba motoka yange simanya ani ono gwe bakuba kiki ky'ofa nange vidiyo ze mwarikodinga mpitirivu nyingi but which is okay but the person you are talking about wali wano abantu kugamba bintu byakulya kumulyawo kupangiriza kupanga kulaba nga abantu bafa kugamba kupanga bupanzi bwe muti kugamba bwe muwuliranga omuntu obata kugamba mwalabanga najja negundi yange omuntu ayagala munnayuganda temumwagala temulina kyemumwagaza abasimu basindise mu nyumba nange byonna ŋŋenda bipositinga abasajja ne bajja mu nyumba baagala kunzita nyenasekiwita ekyo kiba kitegeeza ki kati oluvaawo mbw ateteekayo kano simanya bikyakutte simanya te
do I look like that? Tunuri deono Anatalia. Anatalia, you came into my office. Zara. Niye munteka kolu wakuba baba wadobu sente. Muganda wangi. Zinzo kuwaza guwaye wangi ngawe mulowoze. Niye omuntu wabata kuwade chintu chikalu ngawe nakere ncha. Ninteka uchi nateka u. Muganda wangi. Tobi irangao kudao kusagira sagira kubantu banayi. Kafu konfira ko. Confront mize na bagambo mtu yenayi no guzivu. Janguwa nini guzigi wangi. Omburi yeti brani kuina kochi. Obuzivu. Nemi mbamu agara kuzita. Aze siti ya munange. Nzi naraba yodangu mama wangi gaba muzika. Nitata wange buli omu. Katukubagu. Biyo katibye vijuride. Uchege na bulunji. Gwe vijuride. Na enze siti ya. Fenaje kubo. Sigenda kutia. Maswaza ni mwogeda. Kozati ya baba tade mbu kamera. Ninga mwema jange wange. You need a mad number one. If I said, ntinchivudemu, it's okay. Gwemba na guamu, kutumpa, tunyamba. Tunyamba, tondisa. Banang, omusa janga ngezeza kukubeba lama. Banang, ngezeza kukubeba lama, nkole biyange, nonye kubantu abalala, zile kwe gama kukumentarian, nzile kubiyange. Nyeyo namu nonya, yo mwamu, uba mbaba gamba president, zete ya zitele sanze. Muna wati muna anzita. Nze muzei na mutia kengalo. Ni mubale kera muna ange. This my friend who has said the government can use it. No. This was out of heart. My brother. I did this for Ugandans. Teri muntu kwa wabu we sent. Nazi kuata nazi kababu watyo. Abasaja mubala basinga singa. Aba ntuteba kababizibu. Nze na kuata nga sete zange. Nezi kabaman. Na kuatanga sente zange nezi gaba tutuwe mbintu vya ulukoso mbubi chibi ngusimanya bakwa ani singa kwa loza mantubadi bubi nebuli guwebawa yeyezibika ate wala wamutu ajeo ka initiative wakasa wolo kuata kugwanga kuwa bubi zinalaba nga ngenda kurusu ulamu akaba evyo mkule mbeza nebite nzemu nalaba abasaja webaan kuatida wajia chibuli nebaante kakao simanyo otute motoka gamba nga nebri siti zizino wacho musajyo nita provinga sente zino nalinsa sura za achi simanya mkodomi wa simanya mkodomi wa ambire simanya bichi basajja banene nyo muganda wange fetugenda kubibwa nga bubibwa nabireka kwa nsina chena chichi obache vampabu wibyo nabireka.